tutandikidde wano ew'omukulu Paul Job Kafeero Prince. Lunaku lwabadde lwa mukaaga zabadde ennaku z'omwezi 17 omwezi ogwokutaano. Yali 27 Paul Job Kafeero lwe yatufaako, era abagazi b'akadongo kamu abagazi b'endongo y'eggwanga Uganda nkakasa nti ojjukira bulungi ebyafaayo. Kati mu mbeera eyo Paul Job Kafeero basobodde okuba ate nga bamusabidde era ne wabawo n'ekivulu sayidi z'ebukunja, wabula nga mu kutandikira ddala okusaba kwabadde sayidi z'emakindye Makindye wabadde awe misa, era bannabitone bangi nnyo ababadde ku church bagiyita St Agnes Catholic Church Makindye, era nga Reverend Father Charles Sebyala yakulembeddemu ekitambiro ky'emmisa okusabira Paul Job Kafeero nga tujjukira emyaka 18 gy'amaze ng'afudde. Bw'oba ojjukidde bulungi Paul Job Kafeero ono 2017 nga 17 omwezi ogwokutaano lwe yatufaako. Yafiira sayidi z'emulago. Bw'oba ojjukidde baamusoosa nsambye embeera bwe yalema ne bamuzza emulago. Paul Job Kafeero yali agenda kuba ate ng'ajaguza emyaka 20 mu ndongo y'eggwanga Uganda. Yayitako mu bibiina eby'enjawulo nga Lukwata, Makula, n'asobola okuba ate ng'endongo yagikubira ddala. Yali muyimbi, muzannyi, ate ng'akolako ne ku radio ku Star FM okwo yasobola okuba ate ng'akolera. Bw'owulira erinnya lye bayita Maanyi ga Njegere, erinnya bwe balimuwera ku Star FM yasobola okuba ate ng'alifunira omukulu we Paul Job Kafeero, era endongo n'agikubira ddala. Bw'oba ojjukidde bulungi abakazi okuwasa zezimu ku nnyimba ze ezasooka, albamu esooka ate ensonda nnyo esobola okuba ate ng'esembayo. Paul Job Kafeero yafulumya ennyimba 83, albamu zaali 21. Atandika okuyimba mu mwaka 1987 mu kibiina kye bayita Proto Boys. Awo nno 27 n'atufaako. Kati bannabitone ab'enjawulo babadde Makindye nga bamusabirako, era mwewadde n'omukulembeze wa National Youth Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu yabaddewo nnyo, n'abantu bangi nnyo, waddewo Ssenkubuge Siasa, Matovu Aloise n'abalala bangi nnyo. Ku bimu ebyasobodde okuba ate nga bitambula mu kusabira Paul Job Kafeero. Tutandikidde wano omukulu Bobi Wine. Kulembeze munanga tutwala nga ba artist, head of arts and entertainment mu National Youth Platform mukulu Nubiandi, muganda wange Mansuru Semanda gwe bayita King Saha, atwala abayizi mu kibiina kyaffe Comrade Musiri David, muganda wange era nga mukulembeze munange mukulu Sendi Mosh, Manyinaze Nina Rose, mwena abakulembeze bannaffe, ba councillors, ba speakers, ba mayors namwe abeesimbyewo, bannabitone bannaffe mwena kale nga ayaniriza bonna nga yanjula ne beyabadde nabo mu nteekateeka eno. Yeebazizza father eyakulembeddemu ekitambiro. Enemisa etegeeza kinene nnyo gyendi n'eri mikwano gya Kafeero okubaako akaseera ke tufuna akatono okujjukira muganda waffe n'okusiima Katonda olw'obulamu bwe. Naye nga sinadda nsonga ya Kafeero, mkade waffe Father Sebyala, kanziremu kwebaze sebo. Tunafurahi sana kupata chance kuwa na wewe pamoja kwa maombo ya Paul Kafeero, na tunashukuru Mungu kwa maisha ya Kafeero. Siruogedde baganda bange tukunganye olwaleero fenna okujjukira Paul Kafeero. Kafeero fenna inengeri yatukwatangako mu ngeri ez'enjawulo. Abamu muli bamukisa kuba muva mu Kafeero yennyini, muli baana ba Kafeero. Abalala muli bamukisa nga Manyinaze Robina yali mukyala wa Kafeero. Ono no Mwanyinaze kambanyumizeemu akagero kamu. Ono mukyala ono gwolaba Robina Mwanyinaze kumpi mama wange yamukuza. They were best friends with my sister. Kale Bobi Wine ng'ayogera ku bisirikirwa Robina, bisirikirwa namwandu wa Paul Job Kafeero. Yeebazizza ayina obubaka yasobodde okuba ate ng'aterayo abantu ab'enjawulo. Era yaliko bingi nnyo eby'okuyiga. Oyo musajja Paul Kafeero ne Gerald Kiweewa benawulirizanga ennyo nga ba advisor, okuwasa omukazi ate n'empasa mukazi omu Kafeero ne Kiweewa. Temulaba nti nno baali banywi bamwe. Okuzimba ennyumba yali Kafeero yagamba ky'oba osooka okukola muto wa zimba ennyumba, ate Uganda eri Kampala zimba ennyumba ng'osobola okuva mu kibuga n'oddayo n'okomawo, ne bweba eri wala etya, n'ebirala bingi nnyo byesijagendamu. So tutendereza Kafeero fenna twakonectinga naye ku levels ez'enjawulo. Mzee Aloysius Matovu Joy ne Ssenkubuge bwe bakunyumiza Kafeero, oyinza okulowooza ate be baali basinga omwagala. Abaana be bakunyumiza Kafeero ne bamunyumyako. Kale Bobi Wine agamba nti ebyafaayo bye ye n'okutandika okuzimba Paul Job Kafeero yamuwaliriza n'amugamba okyabirimu naye zimba nga bukyali mu mbeera eyo. Bobi Wine
yasiimidde ddala. Okutendereza Ben Kiwanuka si mu bigambo, ekintu ekisinga okutendereza Ben Kiwanuka kwe kukola byali akola, emirimu gye ne gigenda maaso n'abamulamu muffe. Kati kyekibuuzo ekyo kye tulina okwebuuza, si ku Kafeero yekka ne ku banne abalala nga Basudde nga Sebadduka n'abalala ddala batwenyumirizaamu. Ngenda kwogera Mbakekule naasibibwa ekkomera teridda n'omunubbi akyatunula yeesowoddeyo ekyamusibye era akinyumya, nange ndivaayo ne mbalangira ate olulala oyo yali Basudde. Naye ebigambo bye bayimbanga n'amaaso ge baatugulanga bayinza otwenyumirizamu olunaku lwaleero. Kale ye Bobi Wine ng'ayogera ku bannakatemba n'abagazi ba Kadongo Kamu abaali bakuŋŋaanidde Makinde ku St Agnes ku kyaki awo nga bajjukira Paul Job Kafeero. Abayimbi yabasibiridde entanda n'ababuuza balinawo tewali artist asobola gamba nti temumanyi maanyi ga ddoboozi lyammwe, maze bagamba muzeese enkubuga emizannyo gyammwe gigampigi ndiwulira y'ensonga lwaki tetuwafa siriimu mu generation yaffe. Kyenjagala okubuuza mwe ba artist ab'omulembe guno nammwe bannakatemba ab'omulembe guno n'abalina amaloboozi, ebigambo byammwe n'ebikolwa bitaasa generation eddako, bitaasa eggwanga lyaffe okusaanawo gye tulaga mulabayo. Kale yembeera bwe yabadde bwetyo abaana ba Kafeero nabo bayogedde ku nteekateeka eno. Amannya gange nze Noelina Pauline Kafeero Nassali, nzaalibwa omukyala naye mugenzi Nampijja Olivia oba kojja wange, abeete mwabanzaala era kati ndi mwanawo. Muzeeyi waffe twalinga naye tekulwaffe tumanyi nti teyafa. Nze simanyi nti yafa wale weba mpita ne weba ngamba nti leero kanneebuzeebuzeemuko ngenda owulira ku makya walumbezaaya amaziga ne gampita mukitegeeza teyali wa bulijjo. Neba naye mwebale kujja, sisobola bbaaniriza nti muli bagenyi wabula muli bakitaffe, abakyala mwenna muli bamaffe. Maama waffe webale tulera. Maama taba mubi, fe abaana fabavumaganya maama nti mubi, taata taba mubi. Nkugambye abantu baali bangi omukyala gwe bayita Nabitaka naye yeebaza Bobi Wine okujja ku nteekateeka eno. Essanyu linkutte n'amaziga ne gampitamu okulaba nga ze okusinga luli okujjukira taata waffe mukama waffe Ssebo Principal, omukama akugololera omukono gwe ogwa ddyo. Gwe yagololera Musa, omukama akugololera omukono gwe ogwa ddyo gwe yagololera Musa. Nze nja kugamba nti mwana oli mwana, nze ndi maama, emyaka gyange gikuzaala. Mwana gwe buli lwe tugamba nti jangu, songa ebyokukola olina bingi nnyo, obuvunaanyizibwa buyitirivu, osula teweebasa olina ebirowoozo biyitirivu naye tolekangayo. Kale ye Ndagire Nabitaka nga yebaza Bobi Wine olw'okufissa akadde. Abayimbi abaaliwo Nubian Lee yaliwo, King Saa yaliwo n'abannabitona abala bangi nnyo basobola okuba ate nga weebali. Ssenkubuge siyaasa ku lwa Kafeero yatunyonyolako ku nsonga eya DNA nti Paul Job Kafeero yamuloosa bw'ati. Ono gyo yalootaloota nnyo abalamu n'abafu naye nze sirootaloota. Neero mutwalina enkaayana nnene ku baana ba Paul Kafeero. Maama bisibiku lwakubuuzizaako nnyo nga ngamba nti oba abaana babakaayana babasimuleyo bamusimuleyo bafune DNA. For the first time naloota ku mufu Paul Kafeero yajja n'aŋŋamba kiriyale Ssenkubuge biveeko, ne bwe nnaavaayo DNA ne bagijjako era wajja kuba bagamba abasawo babiguliridde. Saagala kwogera leero, nze ng'omutima gwange guli wansi nnyo kujjukira Paul Kafeero. Mwebale. Kale yembeera bwe yabadde. Ssenkubuge siyaasa bali mu nteekateeka ennyimba za Paul Job Kafeero ezisinga okubeera nga baziwandiikamu ebitabo. Awo ne badde atandise okusoma ku luyimba luno tusuza myoyo. Kigamba bwe kiti kyenatidde tusuza emyoyo, kyenatidde si bantu bano nekanze bubumu mu myoyo gye balina, naawe bazuulemu enjawulo bonna bwe twawuliza ku bituteganyiza ne mu byafaayo jjukira Yesu Kristo olukwaba lumulyamu ku mmeeza ye nga bw'atuuza ebyo abakoleza ddala mu kimu. Laba bwe baamala okumutega ne bamuzingirako omutwe engule y'amaggwa nga babumbuseewo. Agamba bwe kuba kwe kusiima kwa Mukama
ekisa ekingi benkikoledde mu buzibu nembanga endogoyi nga buli wenzira nze nannyini mufu olubeerera nenkwata nga wawunya nga buno obulumi ge magoba ge muwanyiza. Kale yenteekateeka gye balimu era bakubyemu ku buyimba obw'enjawulo awo. Enseno mwendi sirina na kyenje sunga ewande essuubi ewaffe walala si wano banange mu nseno nze sirina na kyenje sunga ewande essuubi ewaffe walala si wano. Oyo ndagire nabitaka Bobi Wine yayimbye kano. Alugaba zatalina fendi mu maaso go